Okay, muri muri utia mikono jana katusubiria muri bulungi. Mujia baleko jemu kwa saganya nzebo so Emmanuel. Abano nya tukwataganire kuwaswa Emmanuel Ugandan lifestyle. Ye page yo jo wononya ku likinga of followinge page ya fekule. Tuuliziganyizo kune message mziteke nya of course eno wansi banaye wasigadde wachudde nyo. Kale kakati buli muntu nga akula abane kigendererwa kyayagala okutuukako. Omwana omuwala amanyikiddwa nga peer pounds up to date tasangako wansi mukono na busungu kukyamutuukako. Peer pounds y'omu ku baana bewandigambye nti bandibadde ne future nnungi mu music industry eno. Era if you look at her, she's one of those young girls talented osanga abandibadde bafuna omukisa ne babeera ab'enjawulo music industry. But alinga kana kagero kabazungu bagamba nti beautiful but unlucky. Ndoza mtero kala bakafirimu akabalaba soap operas. Omwana omuwala ono yafuna omukisa nga akyasoma najja abeera signed under a very big talent. In fact katukitwalirawo a very big record label, a big talent. Teri kintu kisinga ekyo kubeera nga oli upcoming o struggling nobera signed by Eddie Kenzo Edrisa Msuza. Edrisa Msuza bwe yali assigninga peer pounds yamusuubiza okumukolera videos ennungi, yamusuubiza okumufuula omukyalo wa kabi, yamusuubiza okumufuula star. Wabula ekintu kino peer pounds tasobola kukyerabira mu bulamu bwe era alifa yeevuma olunaku lyakera ku makya n'agenda big talent. Kubanga eryali essanyu gaafuuka amaziga, gaafuuka ennyiike, gaafuuka ekiro eky'entiisa, gaafuuka ebiseera eby'entiisa mu bulamu bwa mwana muwala peer pounds. Lwaki? Peer pounds watuuka mu nkambi eno, olutalo n'okugwa kwa peer pounds n'okulema okufuuka owa kabi n'okulema okutuukiriza ekirooto kye byatandikira mu big talent gy'osuubira nti yandibadde wa kabi kubanga buli kimu kyaliyo. Peer pounds nga yakamala okuwangala emyezi mitono nnyo mu big talent, ebintu byatabuka oluvannyuma lwa ye kyagamba nti Rema yamulemesa obulamu, yamusabotaginga. Amawulire gaatandika okuyitingana nti peer pounds alina enkolagana ne Kenzo. Peer pounds nakati kyakyegaana kyagamba nti si kituufu. Peer pounds agamba nti yandigumye ensi n'emwogerera okwagala Kenzo. Naye ate omuliro n'olutalo Rema lwe yamussaako lwamukyaya abantu nga buli lwagenda okuyimba, buli lwagezaako okuperforminga, buli lwagezaako okutwala kaluya ye maaso tasobola. Agamba nti abantu abangi abo muwendo omunene ennyo oguwagira Rema Namakula gwatuuka ne gusuula kaluya ye. Obulamu bwonna bwennyikira lwa nsonga z'abantu kumuwalana nga bagamba nti yavaako amaka ga Rema Namakula ne Kenzo okwawukana. Bwe nasemba okunyumyako ne peer pounds twali kula grandi ekiro one day oba kilipu ewekirifu ajiina wana basobola n'agibateeramu. Peer pounds yangamba nti ekisinga omuluma ne bwe yava mu maka ga ne bwe yava mu big talent n'agenda akola ebibye kyamuluma nnyo okusigala nga Kenzo ne Rema bayawukana, kitegeeza si yali abatabula. N'olwekyo agamba nti mbulamu we Rema talibeera mukwano gwe kyekisooka kubanga Rema yamukola ebintu bingi nnyo ebyamuviirako okugwa. Ebiseera weyabeerera nga okyali big talent, challenge ki ze wasinga okuyita mwezo? Okay, challenge yali nti nali signed under Eddie Kenzo. Eddie Kenzo nga ina relationship etali stable and ne bantunuliranga omuntu eyali ajimenyawo or something like that. So ne ki affectinga ng'omuyimbi music wange, brand yange, naye I overcame. Bimala n'ebigwa ebyo. Yes. Yanagadde okumanya specifically embeera eyo yatandika etya briefly? Byatandika bityo kubanga abantu batongokonga bakuluma naddala abawagizi? Byatandika nga olunaku lwennyini lwe bansayininga. Ya bandabanga malaya, tebandabanga muyimbi. So byatandika on that very day and it kept going on and on and on and on. How was the attitude of Rema Namakula towards you? I don't know because me and her weren't talking, so I don't know. What of Kenzo? Kenzo ateye mbere ali etya wakati wo na yenge bigobiti do bunji. I made it to kuyuga kwa family. Of course nze simanyi yewe yali awulia. But nze ngo muntu natandika nyo mwe wala nokumutia nokubulabanga. Simu sembelera like
nga bintamye tubera ku stage yo abantu nga bawogana malaya kwe bichi so ne chintama ne mpiranga chimazeke minembe edikanza alinga alinga abanko alinga tata wange mu music anyamba nyo ne watu abade kwa award na madana ye backstage mulichimu because he has a big heart and he means well for everybody na ye bigamba byo byali ebinji na uliranga bikoe I just got tired up to date ekintu ekyatu kupia points na kati kya mukosa nze mbadde nyo ebikubivulo bingi pia points kwali na pia points gola abantu bamubola nnyo nga agenzo okuyimba chester manyi lwati pia points ne wayimbe nyimbe zifanagana zitya ziganya okuselinga out pia points ne bagenda ku stage bwatu ko performing abade bawanike mikono wachi libasirika ne bwateeka performance nene okutuuka wa pia pounds abantu bachaganya mwero kaminga kino kyo nacho na pia pounds agamba chava ku Rema na makula era obulamu bwe bonna ekintu kyo kimuluma agamba tali sonywa Rema tali mwagala tali fuka mukwano gwe lwaki lwansonga yavirako kutatanya obulamu bwe buli omu yerumiriza nga ne Rema yalumiza pia pounds okuvira kama kago okwononeka agamba I can never be friends with Rema na makula she did a lot of bad things to me actually she sabotaged my career I was signed under big talent. So, oso kulilanga mutufu, chitufu. I don't know. Omwana chicha anakula enso kumwagala. Na ye chintu cha comment okumwero kaminga chijja kuba a bit hard for her. Actually, she has struggled. Na agenza kukule bitagisa. Na ye music career no mwana chali wansi. Nenge chikoso no mwana chili yetu. Ngovude kujoko wangata nafuna rimba lwa amanyi. Oba chili yao. Oba nafuna breakthrough. Na ye a group weyo, ya wa Die Hard's Barima, bacha alemesa pia panzo kubako watuka. Nkugami ni utuwe na kusteji ya waze mula biyemfunde zuwela. Na mula wakupapo pate, evi kola mimu, evi wakumuburi inga wangali kusteji, bi hapeni inga. Ne mula wakuchivuru cha Cindy, the same thing it happened. Ne musanga kubala liyo kufemu, the same thing happened to her. Ne musanga kuchivuru chila nukuna kula grandi. Era same scenario ya mtu kako ndi ajja ku stage ibali go so na bilanga she feels too small alimedwa na ye I can only advise you one thing my sister be strong era nange nimba saba abantu ibe mubite let's give this girl a chance to shine out ngabe muwadde abawala ba Spice Diana ba Shiba Karungi ba Cindy ba Fie na balabanji ba Karoka Sita you've given them chance and chances to shine out tebabadde perfect jemuli babadde nga abanyiza mubadde omukisa ne bafuuka bakabi ono omuwala mu mwoyo omukisa naye abireko wakabi because okuyimba akwagala era akumatirira ddala era ali ready to survive as a musician naye ensonga zikyakoze ki zikyalemi so give her chance to make sure abako kyafuuka mu nze wasu Emmanuel. Mwepa ninyo kwa nga mtugo belina.